Omusana gwasenga bwe guzikira zikiramu mu bitundu ebyebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale ssaako ne mu nsozi ez'e Kabale ng'ate mwetobeseemu n'oluwandagirize. Wabula ewasigadde omusana ne gwememula nga bwe kirambikiddwa ku kifaananyi kya Ssemugenze ekyakubiddwa ku ggwanga lyaffe. Kino nno kiviiridde ku serumandira mpewo ebbiri eri ku Sseguyanja Atlantic ssaako n'eyo eri ku Sseguyanja Buyindi nga zinafuye ekiviiriddeko omusana ogwememudde mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi olwaleero. Wabula ate n'omugongo gw'obuzito bw'empewo gusimbye Kagolomolo ka Mozambique nga kye kiviiriddeko omukuba gw'enkuba okusembulamu katono ne gudda mu bukiikakkono bw'eggwanga ekyaviiriddeko oluwandagirize lwe twafunye naddala mu nsozi ez'e Kabale. Enkya ku makya tusuubira okutandika olunaku n'omusana okwaka nga igukubakubamu mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi so ng'ate mu bitundu ebyo eby'omu bukiikakkono tusuubira omusana okwememula. Olwo ebyo ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale tubisuubira okufuna oluwandagirize. Olw'eggulo tusuubira ogenda maaso n'embeera eno ey'omusana okwaka nga bwe gukuzikirazikira mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi so ng'ate ebitundu ebyo eby'omu bugwanjuba tusuubira okufuna oluwandagirize era nga n'ebbugu mu Kabale lijja tukira Dark Celsius 2-5 so ng'ate ebitundu ebyo ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale tusuubira ebbugu mu kutuukira Dark Celsius 2-9 mu Kotido tusuubira ebbugu mu kutuukira Dark Celsius 3-5. Ebuga ebirala mu nsi tubisuubira ebisinga obungi okufuna enkuba naddala ekibuga nga Washington, Addis Ababa, Lagos, Johannesburg ssaako ne New Delhi. Olwo ewalala omusana gujja kwemimula nga mu Cairo era nga n'ebbugumu lijja tukira Dark Celsius 2-4. Mu Moscow tusuubira omuzira ogenda maaso n'okugwa. Ebyo bye tusobodde okufunayo okuva mu kisonge ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde. Sigadde ni Agnes Nalukwago sigala nga ekumira ku UBC. Wait a minute.